Atumutu okwekalakaasa kwa banna Uganda mu ggwanga erya Bugirimani oba giyite German atena ko kuyenda yenda oluvannyuma te olw'okukizuula nti omukulu nfanfe wa jino yoweritibwa bwa Museveni Chief Justice Owiny Dollo essaawa zino eyamuteeka mu buyinza ne yalangirira ebintu ebyali tebikwatagana ng'ayambiddwako byabakama kyaddaaki ali mu ggwanga lino era nga funa bujjanjabi era nga apokyeza ddala ku ndiri so mu mbeera eyo bannayuganda batandise okunoonya eddwaliro ettuufu mu Bugirimani omukulu ono mwali olubagende bamukyalireko abannyonnyole ekituufu lwaki amazima tegali ku lulimi lwe era ffenna tujjukira abakulu bano bannayuganda abali mu diaspora abali wali mu kibuga London olwazuula omukulu amanyiddwa nga amama mbabazi ekifo mwe yali akuumirwa olwo ne bavuga eggaali ng'ejjuddeko bannayuganda abakutte ezifulaga ez'enjawulo ne boolekera ekifo ekyo okukakana nga mama mbabazi bamuddusizaawo mu ekyo ekifo tulinze oba banazula ekifo ky'omukulu ate Owiny Dollo oba nedda naye nga bali mu kaweefube wa kukizuula olwo naye bamusuuze kye bayita okujja njabibwa Ebweeru ngate omusimbi aze agufuna natateeka malwaliro mu nsi ye eya Uganda. PROJOURN Media omupya subscribinga.